Yukira e Nagano, Yukira e Viraero, Garawara irabo alio batizibwa, Tineganye sitani ne mirimu gye, Nakolange byo Katonda bye yalagira, Nabera mulaba yikanya sitani, Wayogera ngotyo kweponira linnya, Olutuke bweru ng'okola bibyo. Gomba okuba omuweereza wa sitaani ate yibambi kati ky'ekiseera yibambi osaana weenenye abadde yeebasegweza okukola bi yibambi okulimba kibi abasoma bayibo kati mugikwate nammwe abasiraamu kulaani ginyweze kale nti abakatuli gye mbanjiri mugikwate mwenenye Comerere y compía más y más. Pulirá osana weneñekwe. Bamu bagambanti ngene nyaruri. Balara bagambanti ngene nyaporo. Tewali arimanya kisera. Tewali arimanya biro. Yibambi katije kisera. Yibambi osana weneñe. Era seguro de daru, mi chemunda gane son no se embagambante. Ulira kagombe, buen yo que era buen yo sana verose, tobo si amo kamanga y chabaronde, barita como con guabo guabo tu chiribu. Nababa nye mubali goberweyo Okuruma obuji jibiri tuka kwabo Ulira osana wenenye kwe Bamu baga mbanti njene nyaruli Balara baga mbanti njene nyanze koroda Tewali alimanya chisera Tewali alimanya viro Korona kororo libara kujabuza Korona kororo Olivara kukabate, oliva kupite ngomira uliriza Bari kubenduru bara bachichejo Bari kambe sozi mbosi bamire Alivera monyomba rie kwe kambo zizi Olidani mazima njogete Oliva vya bana ba mukwano Banake akona gatara mazi Yibambyo kulimba chibi Abasoma bayibo kati mugiinyweze Nammwe abasiraamu kulaani gikwate Kale nti abakatuli gye mbanjiri mugikwate mwenenye Ekkomerero eri kumpi amazima Kale ekiseera kiweddeyo